Ate abasuubuzi batabuse lwa Omusolo gwa Paakingi ogwateereddwa e Lugazi ku mmotoka ezisimba ku mabbali w'oluguudo. Bagamba kino kiviiriddeko bakasitoma baabwe okudduka olw'okutya okusasula omusolo. Bano basinzidde mu lukiiko olutuuziddwa mu kibuga Lugazi nga lwetabiddwamu n'abakulembeze. Omusolo gwa Paakingi ogwatandise okusolozebwa ku bannannyini mmotoka ze babadde basimba ku mabbali g'enguudo mu kibuga Lugazi gutabudde abasuubuzi bwe balumiriza nti gubagobera bakasitoma ne basiba amaduuka nga beebase. Abasuubuzi abadde bakulembeddwamu ssentebe waabwe Simon Kabisa Birooli basabye abakulira ekibuga okugira nga bajjawo omusolo gwa Paakingi basooke okugusomesa abantu bagutegeere. N'asasula 2,000 emmotoka eyo n'eremesa emirimu gye nkolera mu dduuka lyange n'omulala yenna ate sinayo gikwatawo kubanga eri mu mateeka. Bano basinzidde mu lukiiko olutuuziddwa mu Patron Hotel mu kibuga Lugazi nga lwetabiddwa mu Town Clerk wa Lugazi Central Division Nathan Kitakule bagambye nti shillings 10,000 ezisolozebwa ku buli mmotoka nnyingi okusinziira ku Lugazi nga bwafaanana. Ettawuni etuleka naye mutugobera ki? Batusalireko ku ssente. Mu busuubuzi mu ebiri era tosuba nti osettinga price weight onogamba nti So ngenda kola consultation with other stakeholders tulabe abagala reserved price oba alina parking lots 3 tugenda kubakyaginga ssente meka. Baba hoteli n'ebirabo by'emmere bagamba nti abantu tebakyasimba mmotoka zaabwe kulya mmere mu hoteli zaabwe nga batya okubasasuza ssente za paakingi nga n'abamu bagamba gusolozebwa mu bumenyi bw'amateeka. Kyokka Town Clerk Kitakule mu kubaanukula ategeeza nti si kyangu okuggyawo omusolo gwateereddwawo mu mateeka. Municipal Council yayisa charging policy, Central Division yayisa omusolo guno, so omusolo guli mu ki? Guli mu mateeka. Kansala Mugoya Stephen bwatuukiriddwa akkiriza ekyokusoloza omusolo n'abaako byalambulula. Nekati omukadde kano osoloza esseninga enguudo tezinnaggwa tenebanga ekigenda okukonza ebyenfuna bya Lugazi. Olw'enkulaakulana eriwo tuteekwa buteeka okukkiriza okusasula ssente za paakingi kubanga ebibuga ebikulaakulana ne paakingi eteeka okubaawo. Kati mulemu katono naye tukomawo n'amalala tovaawo.